Oli ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle, amannya nze Segaba Morishid. Mbaagala nnyo enajja musinziiro okubanga mugoberera. Waliwo asikaali, omwami Akero Isaac. Ono nno baamukutte ng'atunda amasasi enkumi biri biri. Ate ne Dr. Margaret bambi ono yafudde mbulamu bwensi. Badde musawo ajanjaba nnyo abaana. Kibi. 0709-85852. Gowe na wenna atawanyizibwa obulwadde oba osas, osobola oyita kweyo enamba, nsobola okubanga tukujjanjaba obulwadde obwo n'oterera ddala n'obeera bulungi. Abaagala okusala omugejjo, amannyo nga gali bw'ebiwuka, abaami amaanyi amatono, itakweza enamba eziri awo wansi, nsobola okubanga tukwatagana bulungi nnyo. Kati tuyozaayoza. Omwami Matthias Mbuga olunaku olwaleero mazaalibwa ge. Oyo nno yakulira oludda oluvuganya mu Palamenti y'eggwanga erya Uganda. Ate ng'era ye mumyuka wa pulezidenti w'ekibiina ekya NUP mu Buganda, Robert Kyagulanyi Ssentamu ye mumyuka we. Kati nno bambi jaguza amazaalibwa ge olunaku olwaleero. Kati nno ensi bw'etuuse, obulamu, embeera, ebintu abantu bye bakola kati bibafudde ensolo. Buli muntu atunda ky'alina okusobola okufuna ky'atalina. Kati omwami Okero Isaac, myaka 28, ono ng'abeera eyo Gogonya. Gogonya kiri saidi zeeye Kabalagala mu division eye Makindye. Ono bageze maso n'okubanga bamukwata era nga abadde wa security ng'akolera kampani ya Sarasini. Nonno mu kumukwata era ne bamutwalawo ku poliisi y'Entinda kuba yageze maso n'okubanga emukwata. Ono abadde aina amasasi naye nga buli sasi alitunda 12,000 ng'alina magazine eza SMG nga buli magazine agitunda 10,000. Nze simanyi amasasi gaba ga mmeka, simanyi magazine ziba za mmeka, naye kye nsuubira essasi teriyinza kubeera lya 12,000. Gavumenti awo yeemanyi emiwendo gyeki gy'ebyokulwanyisa. Naye ono ye teyeetaaga kumanya kubanga ndowooza abadde afuna bya bwereere. Abbayo bubbi ye n'amanya nti kati afuna baaguza. Kiregeeza era ono abadde tosobola kuguza gavumenti. Era agabbayo ng'aguza bamenyi b'amateeka, bakozi ba bikolobero. Yafuna 12,000 naye ng'essasi lyawaddeyo ligenda kumalawo obulamu bw'omuntu. Yetafaayo kubiddirira. Sigadde gwama nkibanga omuntu bwe banaamugaa tukuwadde 5,000, kwata buno obutwa obuteeke mu mmere. Tamanyi bantu bameka abagenda okufa olw'obwo obutwa bw'ataddemu, naye ye afuba kulabanga yeefunira egy'etaano. Kisobola okumuyisa mu bulamu bw'ensi. Kati munnange n'omwami oyo okunoonyereza kukyagendera ddala mu maaso bazuule baani byabadde ng'aguza amasasi ganeeno. Buli kiisi yali aguze ku sasi bagenda mu maaso n'okubanga bagenda munoonyerezaako bazuule amazima. Kale nga tuvuddewo ne tugendako era mu kitundu kye kimu Dr. Margaret Namaganda. Kitutu oba kituuka bambi ono abadde awo mu ddwaliro erya Doctors Plaza. Doctors Plaza wabadde nga liringa eddwaliro ye, naye emabega wabaddeyo Embassy Supermarket ku luguudo lw'e Kabalagala. Bambi ono abadde munyiikivu nnyo era nga ya specializing nnyo mu kujjanjaba abaana. Bambi yavudde mu bulamu bw'ensi lwakuba ekyamuse tekinnaba kutegeerekeka. Abantu tebannamanya dokita ono yafudde ki, kye kyamuviiriddeko okufa. Naye nga tujja kugamba nti kitalo nnyo, kitalo ddala olw'ensonga nti munnange omusawo abadde ataasa obulamu bw'abantu abalala. Ate wabanga avuddewo ekyo kibanga tekisanyusa n'akamu n'ak'eddagala. Nze Segabwa Morishid.